Ekituufu kyekyo okyali ku lutimbe lw'emirembe Salamu TV. Programu omukeeze ensonga mu nsonga bw'obudde obutuufu bwe tutuuseemu. Birungi si birungi naye tutunuulira ensonga nnyingi nnyo. Sabbiiti ewedde ebintu byalimu bingi nnyo, mwe mwali olunaku lwa abakyala mu nsi yonna, mwe mwali okusala emisango, mwali omusango ogwa munaffe Andrew muganda Foyo Luanga yali mu WBS yakuba omusirikale wa poliisi. Omusango gwasaliddwa nekityemula nnyo bannayuganda emitima okuva kuffe bannamawulire ne bannayuganda bonna eggwanga lino okutwaliza awamu. Ate era mwe mubadde omu ku baawummula obulamuzi okulaga obutali bumativu ku nguzi efumbekedde omusiga eddamuzi n'abalamuzi bonna okutwaliza awamu. Era mwalimu omukolo mu Wakiso disitulikiti wa mwami Bwanika Ssentebe, omulamuzi omukyala avonaga nti enguzi kituufu bagiwa naye gwe agiwa nawe oba mukyamu okugiwa omulamuzi. Abaffe omwavu asinga omusango oba nedda? Tugenda kutunuulira ensala y'emisango embeera gy'erimu esanyusa oba yennyamiza. Mwami Kimmanje gwe ngenda okubeera naye musilimu, tulabe embeera yonna nga bwegenda okutambula. Seeka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oli bulungi? Ndi bulungi. Bigenda bitya? Bigenda 5-5 bya Uganda kati byafuuka 5-5. Birungi si birungi? Aha. Embeera bwetyo. Embeera bwetyo. Kazi ova Bulemeezi? Nva Bulemeezi. Oli mu Lyannaka? Ndi mu Lyannaka. Ekintu mwe mukinywezezza abalyannaka. Abalyannaka. Ttaka eryammwe ndaba tebali yuuya nnyo. Ebintu biri eno eno kati. Naye gye biri neero akuba biba bikyali mu nkukutu eyo. Bibulireyo naye luvannyuma ne bivaayo. Tuwulira balala abantu famire 10 zigenda kusengulwa. Abantu babadde ki mu ttaka? Ettaka libadde ki? Anti munnange kati buli mulembe gubaako n'ebintu byagwo. Naye ettaka lizze nnyo ku mwanjo ku mulembe guluwa. Guno. Ku mulembe guno. Lwe basinze okulitegeera. Abantu lwe basinze okulitegeera. Abantu lwe basinze abavubuka abamunanga nti atunze ettaka gy'ataagula bodaboda ate akagula bodaboda ate bamukubya akatayimbwe bodaboda ne bagitwala kati n'ogamba singa yalekawo ettaka liriri n'ateekawo omusiri gwa lumonde oba ogwa muwogo yalibadde asobola okugyamu 10. Kakati awo embeera bwetyo neebeera nti yeetaaga kwetegereza. Ettaka ate era w'osangira oli ng'alina zi eka nga mukaaga talina kyakolerako. Tayagala ddikwatako. Nkwatira ku ttaka nkutema naye ng'alina eka mukaaga. Ng'alina eka mukaaga. Tubadde ki? Ggwanga liragawa. Obunafu. Obunafu. Kitegeeza nti obunafu we buli naye nga buli mbeera yonna yeetaaga kufuna ogyetegereze olabe nti kati bannakampala kuba teri munnakampala azaaliddwa wano batono nnyo abazaalwa mu Kampala wano wakati okyesanga nti oli yava Mubende, oli yava Jindi, oli yava Jindi naye tutuuse mu mbeera ng'akatale yennimiro. Ng'alimaawo. Akatale yennimiro. Waalima buli lunaku neeteebereza gwe nnimiro eyo etatonnyamu nkuba. Egenda mu bugenzi ekiva ekigulya amagala eddiba. Kakati nebichuka. Soko mulize kuba tulaba watu yengere mkade wange. Abatulaba ku Salamu TV ka mbala museneki na museki nga salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga nsaba abatulaba ku TV omanye ebintu byonna biranga musomesa. Omusomesa asobola okusomesa omwana n'akwata omulala n'atakwata ndibo nanga babadde mu kibiina. Nga mbasaba nti programu nga bwegenda okutambula. Yeah. Bitunaba twogedde byonna bitukubagezaako ebirowoozo mujjemu ebirungi ebibadde ebimu bireke tutambule n'ebirungi. Amina. Y'embeera eyo mwaniriza nnyo. Olwaleero sabbiiti ewedde tubaddemu n'ensonga zibadde nga ssatu. Baddemu yali omulamuzi okulaga ebituli mu balamuzi ne mubaddemu omusango ogwatukaabizza amazigaffe ng'abamawulire. Kuba nkwata kamera nengenda mu kibuga n'ensaka amawulire. Ekyatuka ku Andrew. Andrew ye omvuamana Luanga. Nange kisobola okukola ki? Okutuukako. Omulamuzi eyasaze ogwa Andrew Luanga. Nange asobola okukeera enkya n'akola ki? Bwe mubanga mwe mubadde olunaku lw'abakyala bannakazadde b'eggwanga. Nga n'omulamuzi yabadde mukyala. Omulamuzi yadde mukyala. Tutandikirawo wennyini olwaleero. Bwana Ali, bwe tusooka kutunula ku musango ogwo twalirowoozezza nti mu nsi yonna obuli muntu anoonya bwenkanya mu butonde bw'omuntu. Buli mutonde anoonya ki?
bwenkanya anonya bwenkanya kakati ngo omwana bwana abera anti omwana omutonga abadde awonde mama we iya nakabanga mwana muwere muto omwana akyayonka amaki amabere kakati ogenda okulaba anti omwana obwenkanya kusayo bwabanonya bwakumuwaki bwakumwabere era olumwe bere nagiraki nasirika nazabanga buli kintu kikoze eki kiwedde buli kintu kiteredde ne kati obwenkanya obwalero kati musango ogwo bugutunulira gumaze banga deni gumaze emyaka egiweremeka Andrew Lwanga yakubwa mwaka gwa 2015 yali ku mukibugao abavubuka bana ba jobless bali bekalakasa DPC yali ku Old Kampala mu bisere ebyo namukakkanako Joram namugunda bubinyo namumenya ebifo ebiyinza obutamukiriza kudamu kwata ku mulimo gwonna ngeseera ba kubanga abamwa era mwabikwata katambi kakola kikala bikabulungi nnyo ensonga eyo twali lowoozezza nti kati enkola y'emirimu mu ggwanga nayo ebadde mu bitundu ebimu ina engeri gyesigaddemu emabega kubayo tumutwala nti mukulu Joram nga DPC musirikale omutendeke ate nga ye musirikale omukulu ow'okuntikko ku poliisi eyo kakati omusirikale ow'okuntikko sirowooza nti aliyo obwogu omu gwannamunigina naye okulaba nti mu kaseera akate yali ali ku lugobo olusooka nga yakulidde ekikwekwe ku lugobo olusooka ye last man ali ku lugobo olusooka yali ku sowani ku sepiki y'emmere yaba yagifumbye yagigaba nayagala n'okugirayo n'atagira ki agimalewo n'olw'ensonga eyo nkirowooza nti waliwo enkola eraga nti waliwo enkola etali ya bukugu okulaba nti DPC top manager oba top administrator ku kitebe kya poliisi kyonna nulabanga ate kati yakulembeddwa okwagala okukola buli kimu kyonna kuba bw'otunulira akatambi ako ng'okalaba nzijjukira okulaba akatambi ako nga DPC yali mu yunifoomu eya kaki kituufu nga bana abalala bali mu yunifoomu eya bbulu eno erimu amadowadowa kakati enjawulo yali erabika mangu katambi singa baali bambadde yunifoomu zezimu wali badde obuzaabuzibwa oba ani akubye naye kati owa kaki yali bulungi nnyo ng'omulaba n'amayinja ge n'agalula bulungi bw'ati omuggo gwe yalina mu ngalo n'akuba Lwanga omuggo ku mutwe kuno Lwanga agenda okugwa yagwa lwakuba ono yamukuba ku mutwe n'aluuzi nga balansi nga tasobola kwetengerera era agenda okutuuka wansi nga kamera emaze okugwa wa kakati akatambi ako kalungi nnyo subira nti omulamuzi ako ayinza okuba yakalaba naye bw'oba okalabye tekyetaaga kufuna bujulizi bulala bwonna tolina bino byetugamba nti poliisi enoonyereza kasomala okukakasa nti ddala ako ke kaali akatambi ddala ono ye mwesige n'amala okukuba omwana bano banne bajuniya be bayali badde agamba nti kale mukube mukube nga ye omanyi oba olabye tubadde mu nsi wano Uganda ebaddemu entalo okumala ebbanga kati tumanyi nti omusirikale ow'okuntikka atera kuba muduumizi omusirikale w'okuntikka abeera muduumizi atera kuba muduumizi so taba mu kyapulo teyenyigidde singa obo obirabye kapiteeni bino ebyensiko bitwakubanga emundu kuba tubirabyeko okuva wano okuva 79 ng'abasajja bakugamba nga tebana baana okutukaga abantu tebabayigiriza okwagala ensi yaabwe esimbakole batya ng'omusajja omukulu yaduumira budumiza oluusi era nga bagamba ti ayina akamando kasobola okukuba aba ayina akabundu akatono mu ngalo nagira bapa bano bagamba nti omukulu alagidde ne batandika okyegedde naye kati wano waaliwo ekitaali kya bukugu omukulu DPC w'okuntikko okwata omuggo okuba omuntu waliragidde bano ne babavunaana yena agamba nti a mukama wange eyandagira mulamuzi mukama wange eyandagira munange kakati babuuza oli tigwe ssebo Joramu lwaki walagira ono omusajja akuba omuntu oli tulowooza nti embeera eyo yali badde etegeerekeka naye ne bamala okukuba Lwanga ne bamuteeka mu mmotoka mu maaso ono omukulu kennyini Joramu akubye nadda ku siteeri njati n'asaza ekisumuluzo oba amututtewo oba yamutwala wa kakati embeera eyo bwe yatuuse okubeera nti omusango ogumaze emyaka ebiri n'owa ensala ow'ekitiibwa omulamuzi nga teyina meseji nze ku Lwanga nga nti ensala teyabadde naki kyala grades omulamuzi yatudde bw'ati mu kooti n'asala omusango oba naawe ensala ye aga nti Lwanga we bwakakadde k'ensimbi kamu oba omusirikale ono okusibwa omwaka n'okumusasula obukadde 5 bw'ayonoonya emyaka ebiri ensala eno
yanyiziza fenga aba mawulire nenyiza abantu mugwanga kwenga gwe oyinza jitunulira otya ensale iyo kati olwalero osoko no tunulira ebyenfuna byegwanga lya fenga bibitambula economy good economy yegwanga kati akakakadde waliyo mwana wa primary akasasula primary nasale nawe andi kadi hey, kadi Eh, wali yo mwana wa nasala akasasula. Yeso. Ochulide. Kakati kiba anti. Ensala tiyabadde na message kuba twalusubira mu nsala yonna. Ngeina message jo kuyigiriza abantu abalala. Baleme kudda yokola chikola chifanagana ngakitya. Echo nekati tumuli message kati message eri wagobola ba message eri ludda wa egano musajja ajanga bajja kusala kakadde kasasule kankube. Akuchapeniko njanja kubaja kusalira kakadenga basalira linkoleki kakati netulaba anti ensala tiyabadde mu message era tukubiriza oba tusaba abantu abali mbifo bambale ku ngatto za abantu abali badde bali kubanka tichwa anti kyakoze bulungi omulamuzi mukyala twabadde twakamala okumala okuzo nakulu abakyala musabiti atenga teri mukyala atali muzadde abuliyo muzadde webale nyo singo yambala ko engatto za mama wa Rwanga okulaba ngo omwana wo kenyinde bamukuba bwetyo ataina gwavumye ate kwegamba wuli wali kuvuma wali emirimu kino jonna buli muntu yetaaga munne osegedde kubanga nawo musawo ni bwana asumu busawo nga abantu tebalwala okubabya amufa bwerere era kitufu yabya amufa bwerere naye kwa musawo nayagamba era nakola nakole kesi za abafu kofi ina ya berawo ko nabata sabaddu wambi isala ye asaba balwale ye oba feyo ko afune riziki buli muntu yetaga ki munne buli muntu yetaga munne na ye nsale eno omulamuzi Gladys tugamba nti ebintu byonna abadde abikola bubi na ye kino kyazze ne kijja mu mbeera nti bannamawulire tubeetaaga ate naye abeetaaga atuetaga abeetaga ayinza okubata tuetaga katika kati obata beetaga era ajja kuwulira okunyolwa ayinza okubaala basalamu tv n'abalala bajjamuga nti munna ekintu kyebayogedde ku nsala nsala gyewawadde tensala tiyabaddemu meseji egaana abantu balala kuddamu kukola kintu ekyo kitegeeza abange yabaduumidde webale nnyo kola ebintu bino bijja bbangu kuwawo emyaka ebiri kubanga susuubira nti kwegamba omanyi buliwawo ensala ensala oba ogiwalwa abantu basigadde bweru togiwalwa ono nannyini musango nono abasigadde bweru abakyajja nomanya nti kakati ensala eno ebejja kugezaako okuba omuziziko okuzibira abantu abalala okujja okujja mu kikolwa kirwa kino mu kikolwa kino naye bw'ogenda okutunulira message eyo ddala ebaweeri egamba abantu temuddayo okuba owa poliisi omuntu muhandulinge professionale oba kumukwata mugenda nti atokola bwoti linda kukati nobawo n'otokwata naye okujjayo omuggo ng'eringanga ki ekikolwa ekirina okusembayo ate bw'otunulira akatambi kali nga tuzzeeko emabega walabikanga waliwo ekintu ekyali kisinduka omusajja ono kwegamba ng'olaba ng'amaanyi mangi nga waliwo amaanyi mangi tugaa tioba waliwo ekintu abaali bakiri emabega kakati ekyo nakyo kyetaaga okutunula olaba akatambi ne bakazzaako kati musajja nga akozesa amaanyi mangi movement mangi bamutwadde omuvubuka mu mmotoka agenze mangu atudde ku steeringi agikubye ekisumuluzo n'ogamba nti ekintu ayagala kikola mu kabanga katono nnyo bwekati n'olw'ensonga eyo nze ndaba tosobola kubeera mu mativu mu mbeera yonna ng'oba oli awo okwogera ku ndowooza yange nga bwe yali badde okuba ne message eyali badde wadde wadde yali badde nti ssebo mukulu DPC genda eruzira webaka omwaka gutya omwaka gumu mulamba yendowooza yensala yo yendowooza yange si nsala bangati nsala mbanga yasoma obulamuzi ne sinda saso sisomanga bulamuzi n'okusinzira ku kifaananyi ekyali badde wadde waddeko tigenda eruzira webaka y'omwaka mulamba then okwate obukadde bumeka butaano osasulire omusajja oli ebizibu byayitamu nakinaki ate nakino ekyokujjawo omusango gwa kamera nakyera kiba kiriko akabuuza kubanga mmwe ali kampuni tibeerayo oyinza okuba tulina na sente zisobola kugula kamera okiwulidde mukama ona kwasa kamera tigenda okole ki genda okole omulimu naye kamera akatambi kagiraga bulungi nnyo egudde eyatise tekyetaagamu ate magezi omanyi mulimu ebintu ebiteetaagamu nnyo magezi ga kikugu nga common sense
amageza agabuli jo agaza aloya soma natajiraki natasoma nanga dali kamera libadde ya mukamawo kamera badde ya kaunti ebadde ya mukamawe echo nga nebono mugambo musajja antikiza sule siroza ati waliyo omulala jo kuga nedda musajja omugambo tasa sule kamera kamera tewa tate waliyo ujulizi tebo matiza badiza tiye simbi kwegamba awantu awo nawo ndaba anti abantu abayinza oli abayinza okugula ekirozo kyange nti toyinza kumatira mbeere eyo ti omuntu omusanze n'ekintu omukubye agudde kyononese ne bagamba nti siguwavuddeko okwonooneka kwekintu ekyo nga gwe wenyini gwovuddeko olwokumukubatekiyinza kubeera kyennyume n'olwensonga eyo tukyalina obuzibu ebitongole okukola emirimu mu bwesimbu omusajja oyo DPCC yalina okubeera awo kuba lwanga omulala bwe yali tukube twalikiriza tugati kale gwe musiri kale gwe naawe private oba PC naye omusajja professionally trained high ranked kwegamba ebyo byonna okitegeera yali ku level ya waggulu yadumira mukulu Kayihura yali tudde ne bakulu banene bali vaizingamu mu ngeri y'abasajja oba okubafunira refresher course ezimala kubanga poliisi ekolagana na muntu wa bulijjo era erina okukuuma omuntu n'ebintu bye ekolagana na muntu wa bulijjo walina okubeerawo enkolagana oba oluganda mu nkolagana omungereza kyayita relationship wakati wamuwe kuba ne munnamawulire muntu wa bulijjo osegedde ate munnamawulire yawa oli atasobadde kubeera ku siini nti eno wafuddeyo kino ate erediyo bwebika nnyo kuba kitaawo ate tukuba rediyo kujaasa kuba rediyo abadde ayogera aweereza amawulire ku mpewo ebigambo nebifulukira wano afudde nogamba nti ngoga ti rediyo kanjikwate rediyo ekuba etya maama wange ebika etya maama wange gwe njagala ennyo bwe nti kakati ebintu byetaaga okutunuulibwa mu mbeera ddala abantu abasinga omu gye bakola osobola okukola ki mu uganda tuzeera aba amawulire nga tufuna ebizibu ebyo tukubwa walabye ekisembe kya mwami Donald Trump. Donald Trump amawulire tegamuwaanako, tegamusuuta era tegamwagala. Looza singa badde Uganda bwe yandituuse, teyandituuse ng'abakuba migo oba naye olaba bwe yatuuse yabagamba mmanyi nti mubadde mukozesebwa n'embeere mu kkuba ettuufu mu ensi ekyo kitangaaza. Uganda buzibu ki bwe tulina? Uganda obuzibu osobali badde nabwo mmanyi ensi ezikyakula. Zibeera n'obuzibu bungi abakola ebyabwe be bakola ebituufu ffe ne tulipootingamu ebikyamu oba ffe tulipootinga ebikyamu nga bo bakola bituufu wawe tuli awo kuba oli agenda naye nyininyini mu katambi neyeekolera ekintu eggulire lye ate n'owula nga yennyini acomplaininga nti ate kaakati abamawulire tubadde ki ebintu ebyo byonna nga bwe bibeera kati walaba ensi ebeeramu ebyobufuzi naye kati ebyobufuzi buli mulembe ekyenjawulo buli mulembe oli aleeta babe ekyo toyinza kyata ate omusajja awadde nnyo gundi buli mulembe guna kati bwojja n'otunulako wano tuddako emabega bwotuna tubadde ne regimu zibu kyatwefuga Sir Edward Muteesa yasooka okuba pulezidenti n'amalako ebbanga ttono n'awaŋŋanguka Obote n'ajja yali prime minister n'atwala obuki n'atwala obuyinza okiwulira n'aba pulezidenti owokumeka owokubiri n'ebintu ebyo byonna bwogenda okulaba era amannya agajja gayiringitana ng'era gavaawa gava sayidi eyo ogwo omulembe ne guvaako ne guda kati waliwo nyina emirembe egy'omwezi ogumu gino egyo tegyaleeta nnyo bantu ennaku ekinaana tosobola kuleeta babu ate banaakolawo bbanga lyenkana ki kakati ku gino ne tujja ku mirembe wali bwete ne tujja ku Amini era Amini bwe yajja era wagenda okulaba pulezidenti Idi Amini dada DC OVM si byonanga byali kati ne baleeta kendo Mustafa Adrisi Isaac Lumago Suleiman Ali Nasulu Abdallah kuba Nasulu Abdallah yafunibwa gavana nga myaka 2007 wanji okisembereza okuwa ekibuga okikulembera ekyo Kampala ngola 2007 Allah akbar walillahi 27 years kudala lya Lieutenant Colonel Nasulu Abdallah wegula batunde bomba ngofu hey kakati ebintu ebyo nanu laba kano Dusman Sabuni ugamanya ago bega tyo nango gendo kwandi divwa wati divwa eno kakati echo te kibamu kunenya kutwala wala nero akubera anti enkola emirimo ye no banga abantu bo weke nyini mukama wabwe gobo ino kubaga idinga nola bembera nola bembera bwe kola ki obutagwa lubege obutagwa lubege neye kino si kugamanti te kibaku ganti okivumirira tuba twagala kyongere kulongoka
Balongo se kube guanga ya fete. Kubanga hati wano, omusango ogwo guinzo kube ranga, yabade meseji, eri negativu. Meseji eri negativu, eri bana maulide. Oba ne bitongole bila labio, eri negativu. Kano katini nyo tugenda kumulamu, esige damuzi, lirimu ko obulibu enguzi, wabu wa guamu. Echo chizibu okufumi ntiriza, n'okulowoozaako. Kenga anti kizibu oyina kukirowoozaako ngo maze kukadira n'onywera bulungi n'onywera program omukeze nsonga mu nsonga wetu wetuli ndine mganange kazi wangamba wediraki nedira lugave oli musajja wa lugave muzukulu wandugwa gwendi naye muslimu tugenda kumulamu katono nyo betukoma wati tuongera okutunula embeera tulabe abamu kubagenze bawumula obulamuzi balaga nti enguzi bo bagirwanyisa naye yaganirayo ne bafubutukayo nga tebeesikidde kanyeba. Tukomewo, tova ku lutimbe lw'emirembe Salamu TV.